Ssentebe George Mutabaazi kino akitadde ku bakulembeze b'ebyalo n'amagombolola abeesuulirayo gwa Naggamo obutabuulira batuuze baabwe engeri gye basobola kweyonja mu maka gaabwe. Kambabuulire bassebo ne bannyabo. Ebitundu 75 ku 10 abantu baffe obulwadde bwe balwala babulwala lwa butabeera na buyonjo bwa waka. Singa buli muntu alina toilet, nga buli muntu alina akatandaalo, nga buli wantu ewaka walabika bulungi, nga wayonjo, singa endwadde zino situzirwala era ezimu tezeetaagisa. Naye ekizibu kyonna kiri wano kiri mu bakulembeze mmwe kuba abali wano muli bakulembeze. Mutabaazi abasuubiza okufaafagana nabo singa tebava mu mbeera y'okukulembeza sitaafu mu bitundu byabwe. Tibyanje ebyo. Naye bagamba kyamaana aliwo ne stamp mbanange. Naye abantu b'okulembera tebalina toilet. Naye bw'okyogerako onalabo kansala ali ludawo ng'aggyayo gomesi nga yeesimbawo. Naye ng'abantu b'okulembera tebalina ki? Na tubasaba mmwe ng'abakulembeze kye tubasaba kyokka kuvaayo ne muyekyangako katono. Nze neyekyanga neenwana nammwe ne mumanyi bwe kintuusiza nze. Nze sikyali ku levo yammwe ndi wali. Ono abudde abalowooza nti ettutumu lyafunye alifunye mu kukuba bantu kibooko. Abamu sibamanyi na bamanya bw'oba otambuza ebigere ng'oyita mu Kampala. Sebo kyamaani waffe jangu neno otukubeko kakati nze naakuno pakalwa. Olukiiko luno lubadde ku kitebe ekikulu eky'eggombolola ekya Zanga era ng'omukulo guno gwetebeka abakulembeze ab'enjawulo okubadde ne Andrew Felix Kaweesi. Tugenda kukolaganira wamu, nze ngenda kukolaganira wamu ne disitulikiti eggombolola. Tulabe nti tukola enguudo zino ebbiri, oluguudo luno n'olw'e Katuulo. Kaweesi awadde ebimotoka 8 ebyamalamu bisobole okuyambako mu kutereeza oluguudo luno. Tusobole okunyiga oluguudo lukole ki? Lunywere. Kakembo Kennedy yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV1.